Emirimu gyaffe eyo okyagirimu? Emirimu? Eh. Eh, ngikola. Osamba mulamba. Kati otambulira mu meka? Eh? Kati ennaku zino oli mu meka? Esinziira kifo kiwontutte. Eh. Eh. Anti nga oli mu meka? Kugwe. Eh. Eh. Era maakulaba w'ofaanana. Anti ŋŋamba meka. Era maakulaba w'ofaanana. Meka. Esente. Ng'etaano. 5. Kakati ozigiraba okusinziira omuntu bw'ofaanana? Eh. Kankulinde ove mu ddwaliro wejjanjaba Anti era simala galonderera. Kankulinde ove mu ddwaliro omale okwejjanjaba ebirwadde byo. Munnange tobinsiigira awo. Gamale obijjanjaba. Kale. Buli ky'omuziki ekisinga ku beat fama abakazi. Aha. Mwa mubireeta. Bwe mulivaawo walibaawo okunyolwa. Nammwe mwekyekinge. Allo? Allo? Hello. Ssebo. Eh, Yebaleko ssebo. Allo? Eh, mbadde nsaba kunnyambako mukama wange. Hey. Njagala kumbuuliza mukazi wange ono ambuzaabuza. Hey. Ambuzaabuza nnyo mu butuufu kubaako era oluusi abeerawo waka n'agendawo kiro, oluusi n'agenda emisana. Tambuulira mulimu gwakola, oluusi bamukubira essimu abasajja. Njagala kumanya mulimu ki omukazi oyo gwakola, naye mukama we amukubidde. Kwegamba mbuzaabuziddwa. Agamba nti mukama we boosi we yakuba, boosi we takkiriza oba njogere naye oba nkole kintu kyonna. Njawo n'omuntu gwe ntya. Kaakati gwe atera mukubira emisana n'ekiro? Eh, ate naye oluusi agenda misana, olweggulo kawungeezi, ekiro bw'atambula n'agenda nti agenze ku mirimu. Mubuuza emirimu tali straight forward. Njagala naye kumanya mulimu kyogwo gwakola. Eh, musajja ng'olabye. Nsobeddwa. Oluusi afuluma essaawa 8 ku 19 gwa kiro, naye kati nange ntyamu omukazi ofuluma ezo ssaawa tabanga ali ku baana ababba booda. Eh. Obanga kye gurupu kye kimu. Ababibi ba booda bw'atunula alabika okubba booda. Ate omuntu atayogera ssaawa ezo zonnyini omukazi abalagawa. Kale. Aba kumanya kumumbuuliza mmanye ekituufu. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale. Hello? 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 Kiki oli kyogamba ki? Hello. Hello, ompulira? Wange? Ompulira? Mora kisalamu radio. Wange? Salamu nga radio. Esaala eh? Eringa radio? Wange? Era ekyasaala? Oliwa? Wandege. Wandegeya eh? Kiki? Aa. Ewandegeya ogenze kukola ki? Nina gwe njagala, ngenda mu town. Oli ki, oli mu taxi? Eh. Eh. Bigenda bitya? Mpola mpola. Mbadde njagala kukulaba. Eh. Obadde ogamba otya? Mbadde njagala kulaba. Oliwa? Eh? Oliwa? Ndi eno gundi side zeno ku Ntebe Road. Nange weeyogeza. Eno gundi gy'okuba eya ofiisi teweeyogeza. Ate kweyogeza ndi call box. Na konsumbuwaye. Eh? Ogenda ogenda wa? Ngenda mu ddwaliro. Ogenda mu ddwaliro? Ndi mulwadde, waliwo sobola kukola, ngenda mu ddwaliro. Ii, just naye naawe olwaleero mbadde nina akasente kange, njagala tufune we tweyolezaamuuko. Na anti mulwadde. Eh? Sijja kusobola leero. Naye ng'ontegedde? Aa, sitegedde. Anti kakati tukoze tutya? Simu gwe wagimpa, mbadde njagala saawa nga 6 awo tusinkaneko, nkulagirire wendi tugende tweyozeemuko. Tekijja kusoboka mukwano, ndi mulwadde. Na olimba, singa tobadde mulwadde gwe walizze. Ee, tomanya nandize, naye ndi mulwadde leero. Eh, Nandikutegedde nandize, naye lwakuba sikutegedde. Kitegeeza toli mulwadde? Ndi mulwadde. Eh, Eh, kiki kiki ekikuluma? Bino ebyammwe ebyabakyala? Byonna binnuma. Eh, senyiga, kifuba, musujja, byonna. Nafunye infection. Wafunye ki? Infection. Infection ki era? Nti sibitegedde. Ebirwadde byaffe byabakyala. Ebirwadde byabakyala bikwata ati kati nange sibitegedde. Nyinza okukuyambako nenkuwaayo ku kasente. Ah, ah, treatment nabadde nagitandise dda. Ah, tolwalangako ku infection? Tosobola kukola ngaolwadde infection? Ah, ah, mbeera mpulira buli infection ekwata kuki, ebyo ebirwadde buli muntu abimanyi oba obitegeera. Naye nga emirimu gyaffe eyo okyagirimu? Emirimu? Eh, Eh, ngikola osamba mulamu. Kati otambulira mu meka? Eh? Kati ennaku zino oli mu meka? Esinziira kifo kiwontutte. Eh, Eh, anti nga oli mu meka? Kugwe. Eh, Eh. Njagala kulaba woofaanana. Anti ŋŋamba meka. Njagala kulaba woofaanana. Meka? Esente nga 5. 5? Kakati ozigiraba kusinziira omuntu bw'ofaanana? Eh. Kankulinde ove mu ddwaliro wejjanjaba Eh, anti era simala galonderera. Kankulinde ove mu ddwaliro omale okwejjanjaba ebirwadde byo. Munnange, tobinsiigira awo. Gamala obijjanjaba. Kale. Buli kyomuzika ekisinga ku Beat Fama, abakazi, aha. Mwe mubireeta. Bwe mulivaawo walibaawo okunyolwa. Nammwe mwekyekinge. Mukyala wuuyo yeeryamu, agambye lwakuba mulwadde lwadde, naye yalibadde asobola okupambana. Eh, Anti kaakati kyekireese omukyala okweryamu kyetuba tutandikiraku? Tewali kisobola kuleetera kweryamu. Bingi nnyo mukunja nkubuli. Abakazi abo balaba mwemugenda ne mukulembeza kino, mukulembeza kino, naye tewali wava mukka nga tewaliwo omuliro, wabeerawo ekimuleeteddemu okutuuka ku mbeera eyo. Kaakati tusooke tutunulire kabireeta natumazeewo tutya, tugonjodde tutya eggoye. Naye gwe okugamba nti omukazi bannange yeryamu, kiki ekimuleetedde okweryamu? Eza nze Namuli Gwete Bombo. Naye mukunja, omukyala azannya gwa nsimbi, naye ekyo kiviira ku basajja butalabirira bakyala. Abasajja tebakyayagala kulabirira bakyala, besuuliddeyo gwa naggamba. Tosobola kubanga olabirira omukyala n'azannya ogw'essente. Namuli Gwete Bombo. Ku Beat FM, ekiyita buli kyomuzika ekisinga. Musajja wattu omukyala atemesa azannya gwa nsimbi. Kati awo yiiyo ekiddako, maama yawagenda okusaaba ebirwadde olw'emitwalo 50, aye naye teekamu olukungu mbu simala galonderera, era 50,000 oba olonderedde. Musajja wattu dduka ekibabu onaamalinda ekawuku. Abakyala bwe tutuuse mazima bamugendako alive, olaba afuna ebyo bi-infection bannange, n'obulamu bwe tabufaako. Bannange, webale kuweereza muuku. Ono Jennifer Timu, no stress. Webale nnyo. Nze Mulugwe Emandi Kijumba Koki mu ggombolola y'e Rwanda. Abakyala bwe balivaawo walibaawo okunyolwa, naye lwaki takuumira bbaawe mukwano? Nze Mulugwe Ema, webale tuweereza. Amotini Nakacwa, mwebale kuweereza. Naye nze abasajja mbagamba, Abo abaana banneekolera gyabwe tasobola kufumba nkikakasa era abeeramu omuzimu guli. Mukwano kimanye nti mukazi wo omulimu gw'akola gwa kwetunda. Bannange abakazi, hmm? Bw'oba osazeewo okufumbirwa omusajja kakkana tuula. Maama wange omulungi Robina Mayanja nkwagala nnyo. Julie Kavule Mpigi I love you so much. Omwami wange Charles, Mummy Innocent.